Azindidwe bina lya batuze nalongo nakibuli na mwandu omugenzi Petro Kako wabulanga byokusanya abalongo be tabigumikirize nabalwanirira bo abatuze bekabale bugonzi okumuzinda ade basubira okukwatira mu tawuni Augustine Kamana babia balyoka bo batebuse kiri no kimalira kubitoke ne nyumba Kia winsa abio no nyinga biko asante bako obbe ko chalo no kunyenda longo yabazali empire atina banyagi demo enziji amabati ne bilala bibada sobode kunyaga biko miye ko muliro wakati mbembe kule sibagidwa nabakaza boye sabana ku migongo ngabamba kulisi ne zibade ebayise nyumba abatuzomba dina babi wake byabwe bategeza nga oludinga balimisa kavumba nakabinja akabavubuka ababa naye bwabazingiza abatebuse ne abadukako bagami nti amakaba kwati demente biri nembuzi ale babye kukyalo ne pipipi kibanyiza ne bagasanya kuwa bakoye obubi bwa kavumba ne bade okuli boy sentongo nyana bwajiba banyenya matabi tunonya ako nebula ne tuli reportinga nebula ne tunonya nebula Zena eche chokero wali nenda bengato abantu ade babira munjumo wadde banji banna nze gambye ntoke cha echali ya nengo kera kunja nula bengate ezili ebwerwao ngatonga emigogo nga 10 labo yom abete abembizinga bavumaganya fa bavubuka kwe kusala wokola kino aviro takuchale lawe tumukwatirako nsaba government etuyambe Wajiri obukumi tudeko kuira abasajja abamanye Mungu kubyalo. Obula nalongo balengidinga bakone kisenge. Omuterekewa ibubi abalongo be. Azinga liko mansuka nabakayukira. Chokana oni omwana kuza okumulangira obubi. Nalongo bamuwadde ekyanya nakunganya abalongo be basengulidde makama olubo ne bagenda maso nokunona buli kimu ababidwako ebyabo okulitedi nyombi John Kamya akirawo kiza ne Kamya Kabogoza boogedde engeri ababi bano gye babuzizaako obwekyusizo naye abalenzi abo ne baba nga bayitawo emirundi egiwera nga bayimirirako abo bagamusa gyebale kozi nga simu kiki baliko era nga ngera balinza bali ku ddiiru ya bante yange ne batandika okulya emmere yange yonna ne banoga emmwanyi zange zonna buli kimu kintu kyange kyonna n'ebitoke byange ne babisigula ne babitunda bawagiddwa ssente bw'ekyalo Kasambya Godfrey Katabi agambye nti ababi bano babba buli kintu naye obubbi bw'abakavuma ne gurupu ye naye tali omu Yo polisi ya bukula basangibwe bizibiti ebyasuzibwa kavuma ne bandi balina kye boogeddwa amateeka obatabakkiriza Sena buli abagala lina yakusakidde guli eno ku Babukedde TV